Bannange kano kalango abaana ab'obuwala bamaada mukungane mukungane. Waliwo gurupu y'abasajja abagagga bali Namugongo. Baina apartment gye bapangisa miliyoni bbiri. Akukozesa n'amala n'akwekyangirako ne bagikugobamu. Waliwo n'abayimbi abaalugendeddemu abasajja abo kiri ekibinja ky'abantu musanvu. Beyambulira mu baana ab'obuwala mugambe nti yee mugambe wanuka jiwa bijje wakusas. Omu yabadde abinyumya. Twabadde tulina we tuli ng'atamidde alowooza anyumiza muwala gw'asanze awo tukumba anyumiza maada kali lugambo w'oku app. Koze ninda dibukere bamada mba nyonyole abasajja abo baina apartment ya Namugongo. Omusajja yafulumiza statement n'agamba tewali kintu kirungi nga bwerere bwa mukazi mupya. Kye kintu ekikyasinze okuleeta emikisa n'okwambulula. Bamada babeyambulira mugambe nti yee kakati njagala muwulirize. Naye ate tetugenda ate kufana basajja baavu. Ate abagagga nga batufuukidde ekyettale. Naye ate si batumye mugende ku batabani ba Falawo abatalina wadde olwataano. Naye ate n'abagagga bagenda balya mugambe bagenda tuliira ddala basezi omwana ow'obuwala nga tonnaba we waagenze tokyamuka. Nga tebalina we baakututte nnyo tolina ky'amaanyi ky'okoleredde tokyamuka. Ate bano abasajja ng'ayagala okukola ekintu ayinza okukola buli kimu eky'amaanyi ky'oyagala mu dduniya muno n'akimalayo. N'emmotoka n'agikuwa. N'akuteekamu apartment getunulanga mwana. Buli kimu n'akutwala shopping vacation. Bamada bagenda kubalya mugambe nti yee.